Jozi nisabat mwanje, uluwa tatunulizi, nisonga ya Kenya, tuindo gando, na kuluwa lelu wanje ulo nyomu Kenya anti, ezemo ukusiwa kuminzani ya demokrasia. Uluwa lelu, mwami Raila Odinga, wazemo koti, okusayo ukumulugunya kwe konsonga, yoko watu niya wangulwa, omkulu ya mluto, nga gama anti, nebiali wa mkaluwa kagwa, tebiali ya mazumano na wengkanya. Na wiki tolila tuyo ukumulugunya kwe mkoti mbutongole, ilanga faili nzi, wata deyo Musango, kumpi kwa hivyo nge peji nsavu namba, peji nsavu, ezechi wandike chichuwa kanywa okulondi kwa William Ruto kwa president. Tuegatidu wako Munnamateeka Robert Kagolo, onakula ni mwema and company advocates, otubuli ya kuhonsonge ino yuwa ajidava, ila buwe kuatidua. Katumuwa mkisatu buzeko, tukeni maso ni nsonga kumusango kwa. Sebo, buza kwa natuwa sawa sajika waka kutv ya sawa sajika waka BBS. Sebo, abatulaba mwena mbala musiza nyo. Saba saji ya kawaka awangale. Wow. Yes. Watu jida nonga bama za dofa ilingo Musango guno. Mwami Odinga gama anti ya ati ya wangulua. Nga Munnamateeka ozogu wili nsonga zino. Ila wetegeleze chuhandi kwa chisido mkoto lwa lero. Uwa mwami Odinga waina enkizo kuhili ya mruto wabawa kwa wangula Musango guno. Echisoka tusoka kweba zanze. Soka kusima bana Kenya. Okubera anti nsonga zawe. Bazi kwata bulungi okusinga ko kati ngaffe wano wechandi badde singa kati kusawa zino kibadde wane Uganda wandi badde olabanga embeera si ya bulijjo kakati ndabye petition ene ya mwami Raila Odinga amateeka gaabwe gagamba nti bobanga oyina okwemulugunya mu ebibaddewo mu kulonda okirizibwa ogenda mu Supreme Court ya Kenya Kastobanga kasabala kastola banti ekintu ekivudde mu results ezivudde mu kulonda nga ziko takonta na constitution yawe bakuga anti munako 10 na musa I mean munako musanvo ino kuteka yo petition era olo Raila Odinga ne amudirira kibakozo lwa lero batadde kwa petition yawe petition njisomye munji labye nga byerina byesaba bintu byewunyise byaliwo fe byotusabadde tumanyi tulindiridde bulindirizi bali abana ababaddamu kiki banaddamu naye nga kyenda byekyamaanyi ennyo nga bagamba nti ate waliwo abanansi ba Venezuela kirabika baayina engeri gye baayinamu obusimusimu baayina network engeri gye bagibuzaabuzaamu ne bavaako okubeera nti ebyava mu kulonda okwo tebyali bituufu. Naye kati nga bwe nkuga amateeka gano petition zino ze bafailinga nga presidential elections ziwedde mu nsi yonna zisinga kubeera kumpi zezimu ekisinga kwe kubeera nti waliwo ebyakolebwa nga bikontakontana ne constitution naye nga ate petition eno kyegamba nti basaba bagamba ebyaliwo irregularities oba mu Luganda zinandi badde ngamba ensobi zaali nyingi nnyo okubeera nti mwami Ttooci bye yalangirira tebyali bituufu mwami Ttooci yennyini bagamba nti ye ali fraudulent musajja omanyi aluddewo n'eri nanga n'eri gye basazaamu okwali mu 2017 okulonda kwe basazaamu era yali akukulidde naye Supreme Court ku mwaka ogwo mulundi ogwo yasalawo neega nti omwami ono engeri gye yali akolamu ebintu ebyo teyali tebyali bya butereevu naye ne bamuleka otherwise kati bano bagamba nti CID bamunoonyerezeeko ate ekyewunyisa mu petition eno bawabidde ba commissioners bonna abaali mu n'ekyebukati n'abaagamba nti tebakkiriza na byali oli byeyalangirira kati ekyewunyisa kyetulinze ffe nga Bannamateeka oba buli muntu kyalinze nti bano be bawabidde bano abaagamba nti ebintu byali bifu kati ate balina okuteekamu reply bo nga bo kati ekyewuunyisa nti abantu abana bano abaagamba nti ekyebukati bye yalangirira bifu balina okuddamu bakonfaminga position eyo kati ogenda okwesanga nga bajja kujjayo ebyali awo nga bichafu chafu bichi ebyali munda kati ate ne wabira wichirala nga bagamba nti mu constituencies abiri mu musanfu obululu tebwabalibwa tebwatalingibwa ate bw'otunuulira difference eriwo mu makati g'omuwanguzi omuwanguzi n'awanguddwa bantu batono nnyo kati constituencies abiri mu musanfu bwe zibanga obululu obabubaze
osobola okwesanga nga busobola okuzaayo Odinga n'abanga oba bombi nga tewandibadde waawangulwa. So muli mukulaba nze nti ekintu kye Kenya kyo kikyali ddala. Bw'otunuulira esigita muzi e Kenya lyesigika okukwata ensonga eno eri muna Kenya yenala amativu kubanga tuzze tugoberera Kenya ng'etambula bulungi mu ngeri mu bindala. Bage Munnamateeka, Kenya yesigika mu nsonga yokukwata emisango nga gino. Kenya ngojeko Uganda, Kenya yo ebintu bino tebiteeka mu muzannyo. Eyina abalamuzi bakola emirimu gyabwe bulungi. Tewali byakuddaawo nti waliyo obusimusimu era walabye ba commissioner katugambe ba commissioner bana ba electoral commission bavuddeyo ne bayimirira ku maguru ga bwana era n'abalamuzi be Kenya tebalinga nsonyiwo okwogera nti tebalinga bana nga abalala bana Uganda abali wane waffe wano twalinawo omulamuzi omu yeka ku Supreme Court yeyavaayo ko naaga nti owaayi Chief Justice alina byakola biki bana Kenya nze nga bwe mbamanyi bali independent. Ekirungi ennyo ekibafuula independent nti ekibiina ekibalonda si gavumenti nga wano boola babe n'abaffe nti waliwo bayitira mu president biki nze ndowooza nti abalamuzi bajja kukola omulimu gwabwe ab'e Kenya tebalinga bana abaffe abawanda Uganda. Bw'otunuulira eddembe ly'abannamateeka Kenya bulikwatiddwa nga batekateka ekiwandiiko kino kigenze mu kkooti olwaleero n'otunuulira nti nno wabaddewo eddembe ly'abavuganya oba batakkaanyiza byabadde mu kulonda okuteekateeka obujulizi bwabwe mu bulungi. Gwaliko musango gumu ogufaananako nga guno mu Uganda. Oyinza geraageranya otya enjuyi ebbiri Munnamateeka n'enkola y'emirimu? Nze ndowooza nti tuyina bwogereganya bino ebyaffe ffe tubiruddemu tulaba engeri ebintu gye bitambulamu. Kenya eri wala nnyo mu bintu mu nsonga z'eddembe, ekintu bakitutenga abantu bakulu, bakitutenga badde mu ddembe, kulwana kwandibadde kwatandika dda. Bana Kenya ofunyeyo abantu bameka abafudde batono nnyo bowulira nti ate waliwo gwe baasise ne batwala wano ne bakola ki. So nze mulindowooza nti ekye Kenya kyo ffe ate tuli baana tuli bawere obobeera omuwere ffe tukyali baana batonyo mu kintu kye Kenya. Buli nze ndowooza nti Kenya machuwali nze mu demokrasia. Packaging ya petition y'olwaleero bwe gitunuulyanga Munnamateeka mwabaddemu okugwa obw'enjawulo nga okusinda ku nkwata yaayo bwefaananye kubanga si kya bulijjo kibaliko olwaleero kesi yaleero yanjawulo nnyo. Odinga asabye kkooti esazeemu ebyokulonda esazeemu Ruto erangirire ye ne vice president we gwe yali alonze oyo omukyala babeere immediately bagane nti oli president ono naye neddamu neesaba nti bwebanga tesanze nti bwe batebawadde nti oli president oba ono vice president then esazeemu okulonda kuddibwemu oba balage nti Ruto teyaweza percentage 50%. Ye Munnamateeka Robert Kagolo ng'ali n'omusasi waffe Robert Mwanje. Ensonga z'omusango gwa Odinga owulidde bulungi bwazitaanyiza era tukyazigoberera okutuusiza ddala.